po jako akawuwo. And have been hiding in various places within this country. Okuva senyiga omukambwe wa COVID-19 ng'ono abakubuuka ba coronavirus lwe yabalukawo mu Desemba omwaka oguwedde, ng'ono yatandikira mu ggwanga erya China kati ali mu nsi yonna, era nga yakata abantu abasoba mu mutwalo omulamba okwetooloola ensi yonna, akyagenda mu maaso n'okweriisa enkuuli mu mawanga g'enjawulo. The Ministry of Health reassures the general public that all measures were undertaken to identify this case at the airport and isolate him in a timely manner. Mu Uganda omuntu omu yakazuulibwa n'obulwadde buno era nga kigambibwa nti ono yabujja Dubai gye yali agenze okusuubula era omukulembeze w'eggwanga azze avaayo enfunda eziwerako ng'ayogerako eri eggwanga ku bulwadde buno bwa COVID-19 era ng'assizaawo amateeka g'enjawulo amakakali eri bannayuganda. The Ministry of Health would like to inform the general public that Uganda has confirmed her first case of coronavirus disease, COVID-19. The confirmed case is a 36-year-old Ugandan male. To prohibit all incoming passengers, whether by air, land or water. In order to actualize this, we have decided to prohibit all passenger planes coming from outside Uganda from landing at any of the airports of Uganda. Olwaleero Ssenkagale w'ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekya FDC Engineer Patrick Oboya Muriati avuddeyo n'ayogerako eri eggwanga ku nsonga y'emu ey'obulwadde bwa COVID-19 era ng'ono ategeereza bw'ati ku nsonga eno. And particularly we would like to extend our condolences and sympathies to nations of the world who have been affected, especially in Europe, in North America, and in China, where the pandemic is thought to have started from. Oboya agamba nti wadde minisitule y'ebyobulamu egamba nti wakyaliwo omuntu omu eyafunye obulwadde buno, wabula wayinza okubanga wakyaliyo abalala ababuyina kubanga abantu bayingira eggwanga nga bwe baagala. Although there is just one case that has been reported and detected and reported, there is a possibility that within this country we could have many more cases that have not yet been noticed. This is attributed to the kind of porosity that we have in our borders, because as we are aware, our borders are not airtight and people easily walk in and out of this country. Ono agamba nti ekirwadde kino ekya COVID-19 kyandibadde kiggula maaso eri gavumenti ya NRM kubanga abantu abanene babadde nga bajjanjabira obeeru ggwanga nga tebafaayo ku bujjanjabibwa wano era nga obulwadde buno buleesetewo engeri y'okubanga tewali muntu gwebisosola. I open up to the NRM regime, and that health is an issue that needs to be taken seriously, that more money should be allocated from the national coffers to the improvement of health facilities in this country, that it serves no purpose to give preferential treatment to people, important people in positions of power. Muriati asabye n'abo abayinawo okuyamba kwabo abali mu mbeera etali nnungi. Where you have got more than you require, please support your neighbor, support those in need. Ono asabye banka okuyimiriza amagoba ku ssente abantu ze beewola, n'asaba n'abakozesa obutagoba abakozi baabwe mu mbeera n'eyakazigizigi kubanga abasinga tebakyasobola genda mu maaso na mirimu egy'enjawulo. I would like to call on the banking association in this country to relax the conditionalities on these loans. I also would like to call on employers, wherever it is possible, to keep their employees in jobs. Ono agamba nti essaawa zino Pulezidenti Museveni we yandiviiriddeyo n'agaba ku ssente eri abantu kubanga gye buvuddeko abadde nga azigaba mu bintu ebitalimu makulu. These brown envelopes should be brought back to serve the population of Ugandans. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire erina okulwa ABS Television. We need to think about what to do in as far as the corona economic relief plan is concerned. What is our plan as a nation?